Akatika kalono lo mutindo matendekero agasomesa abasawo mu mawanga agali mu mukago gwa East Africa bejjereza ettendekero lya Kampala International University munisipaali y'e Shakabushenyi ku bigambibwa nti baleeta batuukana mutindo okusomesa abasawo. Kino bakituseeko oluvannyuma lw'okuddamu okulambula yunivasite eno omulundi omulala mu bbanga lya myezi esatu. Akakiiko ne kakkiriza KIU egende mu maaso n'okusomesa abayizi oluvannyuma lw'okutuukiriza ebyetaago bye babasaba. Proper allocation of resources and ensuring that KIU remains on the top. Medicine and other related health programs. Akakiiko kano kakulembeddwa Professor David Ngasapa ne Dr. Joel Okulo Odomu nga yakulira akakiiko ak'ebyobulamu mu Uganda. Dr. Joel Okulo Odomu era ategeeza nti akakiiko lwe kasemba okugenda ku yunivasite eno emyezi esatu egiwedde baazuula nga yunivasite eno yali ebulamu abasomesa bakugwa batandika abasawo ebizimbe ebitamala wamu n'abasawo abakyatendekebwa okuweebwa obudde obumala nga bagenza okujjanjaba abantu basobole okufuna obukugu. Because there were concerns about the standard of doctors that were coming out of KIU, word added that they were half-backed, that they didn't have enough lecturers, the infrastructure was not adequate. Amyuka Chancellor University eno Dr. Muhammad Mpazamihigo ategeeza nti bulijjo batuuka n'omutindo era nga n'akakiiko okubalondoola bali mu nteekateeka za kukola ku nsonga ze babategeeza. We had stories coming out trying to discredit the medical training that is happening in the university. Yasa ni basajja balabanga nannyini yunivasite eno asimbye akakiiko olw'okumulaga ekkubo ettuufu okusobola okutuusa yunivasite ye ku mutindo gw'ensi yonna. Ategeeza nti gavumenti z'amawanga agali mu kawo gwa East Africa zisanidde okussaawo omwagaanya eri amatendekero ag'obwannannyini okuvuganya ne gavumenti kubanga oluusi ag'obwannannyini galemesebwa okukulaakulana. Akakiiko kano kategeeza nti kazze kalondoola amatendekero gonna agatendeka abasawo mu mawanga gonna agali mu kawo gwa East Africa mu kaweefube okulaba nti abasawo bonna mu mawanga agali mu kawo guno basobola okukolera mu mawanga gonna. Inspecting all the medical schools in the East African region, and the idea behind it is that we want to be sure that they are all up to standards. Damba Wizi yakusakedde gwe eno ku Lwabukedde TV.